Lwaswa Emmanuel, muri mutya mwenaje musinzira, mwebale nyo okubanga mutugoberera nsubira muri bulungi. Amuri mutya, nabagamba wano ku lifestyle ye ntabiro ya maulire. Ogwaffe gubaga kutusaka maulire, guwategedde, gotategedde, agayiseeko. Wetuli twogera ku breaking news. Wenjogerera mu dakika ntono nnyo ezakayitawo emabega. President w'ekibiina kya NUP National Unity Platform, ono amanyikiddwa nga Kyagulanyi Ssentamu, Bobi Wine, asobodde okubanga alangirira nti bawithdrawing oba bagye omusango gwe bali baloopa mu kkooti ensukkulumu. Abaffe ekibuuzo kiri nti oli agenda kubuuza lwaki Kyagulanyi aggyeyo omusango tetumanyi. Ensonga Kyagulanyi z'awadde agambye nti nno omuvuyo ogwetobese mu kkooti amazima agabalemye okutegeka n'ebisigadde byonna byemu ku bivuddeko okubanga omusango guno agubithdrawinga mu kkooti olunaku olwaleero. Kuno okutiisatiisa yakutandika ku lwamukaaga, abadde balooza nti byakusaaga. Weyagambira nti omusango bagenda kuguggya mu kkooti. Omusango baguze mu kkooti y'abantu. Ne twebuuza kkooti y'abantu yeeriwa era waba wakukikola asuubira kukikola ddi. Olunaku lwaleero, briefly, abadde ku muzindaalo wali ng'annyonnyola abawagizi b'ekibiina lya Namawulire Press Conference gye batuusa olunaku olwe Monday. N'alangirira nti kasita basobodde okulabisa kkooti Electoral Commission n'emivuyo gye balina, ne bagamba nti omusango basobodde okuba nga baguwithdrawinga era ne batugamba nti bagenda kulangirira ekiddako era ne basalawo nti omusango baguziza mu kkooti y'abantu. Mujja kusibula nga mwebuuza nti kkooti y'abantu yeeriwa era kkooti y'abantu egenda kukola ki. Bibyo ne biryawo. Nesagala mwerabine nti onaku lweggulo bannamateeka ba NRM baagambye nti Bobi Wine kaagezza n'aggya omusango mu kkooti alina okubaliyirira. Bobi Wine atugambye nti bannamateeka be abakulembera Medard Sseggona akali amaggwa ne basigadde bagenda kutula balabe procedures ki mwe bagenda okuyita okusobola okuba nga baggyamu omusango. Abaffe, omuntu ayinza okwebuuza nti kiki ekiviiriddeko His Excellency Kyagulanyi okusobola okuba nga aggyayo omusango guno. Muvuyo guvudde wa? Ekisooka kya byonna, obutali bwesige obuli mu kkooti ensukkulumu Kyagulanyi bwadde ayolesa, abadde ng'akyogera lunye era abadde ng'akyogera lwatu nti ekkooti ensukkulumu tesobola kusala musango guno mazima era ng'egusala in favor of Museveni. Ekyokubiri, mubadde nga muwulira kkooti ng'efaafaagana ne Kyagulanyi ne bannamateeka be ku lw'obujulizi. Buli bujulizi badde baleeta obadde busembayo nga babugaana. Twagala kukyusa mu kawaliro be kati nga kkooti egaana nga n'obusembyeyo obujulizi 127 tebasobodde kuba nga babuwaayo oluvannyuma lw'abalamuzi 8 okugamba nti tebakkiriziganya na nteekateeka yaki na nteekateeka ya kuwaayo obujulizi. Ensonga endala, wiiki ewedde Kyagulanyi yabadde propaganda gy'abadde atambuza nti Ssaabalamuzi Alfonso Winyi Ddolo yakyala mu State House ye ng'agamba nti omulamuzi agenda okusala omusango akyalira atya omuwawaabirwa era abagenzeeyo abagenzeeyo ku kimaki. Kalemad Jameson ono nga ye mwogezi wa Essiga Eddamuzi yavudde n'akidifendinga wabula Kyagulanyi yabadde akyogera lunye. Yatuuka n'okugamba nti abalamuzi abasatu abali ku kusala omusango guno balina okuba nga baggibwako era yabamenya. Mwe mwali Muhanuzi, mwe mwali Alfonso Winyi Ddolo, kwaliko n'omulala. Ensonga ezimu ku zeyawa ng'alaga nti bano bonna bonna babadde bakolera state ebbanga lyonna lye babaddewo. Era kuliko n'omu gwe yasongamu nti muganda wa munnamagye General Eddie Tumwine. Kakati abaffe, munnakibiina kya People Power oba munnakibiina kya NUP agenda kwebuuza ekibuuzo nti bannaffe mubadde mu demandinga victory. Kakati pulaani eriwa kubanga pulaani esoose mugivuddemu kati muzzaako ki. Ekkubo eririmu lyokka mu mateeka g'eggwanga omuntu mwayita okuwakanya ebyokulonda kuba kubaaba mu kkooti. Bw'owaaba mu kkooti, kkooti yeyina okusalawo buli kimu ku kiba kiddako. Abaffe kkooti balina okusala omusango guno ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogujja ogwokusatu. Bwe ziba nga zirinaku z'omwezi 22 kitegeeze badde esigadde ennaku ntono nnyo nga 20 ensonga zino zibe nga zigguka. Wabula omusango halfway agubithdrawing
mu byafaayo byabali baloopa emisango mu kkooti ensukkulumu egwekuusa ku byokulonda tewali yali aguwangudde kiza besi gyabadde nga gyaguloopa 2011 wonna teyasobola kubanga abaako kyakolawo kakati nno kyekiddako kyagulanyi wabanga enkola ekkirizibwa okuyitamu okuwakanya ebyokulonda agifiisizza abaffe pulaani B oba kiki kyazzaako kubanga agamba nti bannayuganda bangi bamutunulidde mbu babanja obuwanguzi agenda kububanja atya era kino eky'okuggyawo omusango mu kkooti afuniramu wa era kikyafiirwa ng'awithidowiza keesi eno mu kkooti byebyo bigenda maaso agange nze wa Suleimani ogwaffe tubeerawo okuwuliziganya nakutematema mu nsonga zino ebina bivudde awo nja kwongera mbawo ensonga ezinaabeera official n'entematema gye banaabatemyemu diki kwe basinzidde okuggyayo omusango byonna nja kuba nibatuusaako nkola mugimanyi tubakamanyi wano nze wa Suleimani.